Abatuuza abadde abanyiivu bakutte abavubuka abasatu abavudde mu kibuga ky'ennyende Masaka ne bagenda ku kyalo kitafaali okumpi n'ekigo ky'ekindu mu ssaza ly'e Bukoto Central ne batandika okunyaga amaduuka g'abantu ku ssaawa nga ssatu ez'ekiro era babadde bagezaako okulamuza bodaboda badduke abatuuza ne babakwata ne batandika okubakuba emiggo n'amayinja babatte. Naye omu ababadde abanyiivu n'attibwa oluvannyuma lw'okuba nti tubadde n'obubbi bungi nnyo mu kitofaali wano. Batubba buli kaseera bamenya amaduuka basumulako emipiira gy'emmotoka mu kitundu muno. Kaakati ono omubbi n'agolokoka n'adduka ne bamugobereza n'okubira mu kisaawe ne bamutta ne bamwokya n'amafuta. Kansala w'ekitundu kino Antonio Muyunga yayanguye n'atuuka ku poliisi era omuserikale abasse ennyonyi n'asitukiramu n'ajja okubataasa wabula yasanze abantu bakutteko babiri ng'omubbi ow'okusatu adduse n'atandika okuba amasasi mu bbanga agawezeeko okukakana ng'eri muli kumi omuvubuka Richard Ssekizivu amanyiddwa nga Nkivu ow'emyaka 23 ku mutwe. Okulabika nti ate omuserikale wa poliisi amanyiddwa nga abasi ssennyonyi bwe yazze okubaako ky'ataasa yakubye omutuuze waffe omwana omuto n'amutta amasasi yanguye asasi n'afa. Wa local defense yakubye amasasi mu bantu ne tugezaako mutangira n'alema ne ku nkomero yabaddeko ekigendererwa ekyokutta omuvubuka oli w'ennaanansi kubanga yadde ali mu oda za ssente ezo naase zabbibwa bamukwasisa za ssente 25 n'amukuba amasasi openale. Tuyinako basiru atenga uniform ze tufunye yakata abantu balianga bana emundu yavudde ku police ngeze okwata omubbi emundu eyo nirimo okwata omubbi atende kuba amasasi omuntu atayina musango. Omusirikale bwe yalabye ng'essasi likutte omuntu naye ne yeemulula n'adduka n'azaayo emmundu ku poliisi n'ategeeza bakamaabe. Mulago tetwasanzeeyo musawo atuyamba era omwana tusi yalifudde afudde tetwasanzeeyo omusawo nzize nyini nanoonyeza bigloves nintandika okwambula z'omulwadde oyo omwana tuvudde essaawa 11 nga tewali musawo ayinza tuyamba. Kino kyajja abatuuze mu mbeera ne basikayo ababbi bano ababadde baggaliddwa mu maka ga kansala Muyunga nga babataasizza era omu ku bo Isaya Kintu ne bamutta ne bamuyiwako amafuta kyokka munne atategerekese mannya ye n'abaddukako mu kanyolegana akabaddewo. Ng'owa poliisi amaze okuba omutuuze kati n'omubbi mwe yalugendedde oluvannyuma naye si nti owa poliisi yakubye omutuuze ng'abatuuze bamaze okuba omubbi. Kigambibwa nti ekibinja ky'ababbi bano bavudde mu nnyendo era ng'okusinziira ku poliisi Isaya Kintu yatiddwa abadde yakateebwa akakalu ka poliisi mu nnyendo ku musango gw'obubbi nga yateebwa ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi guno ku muze gwe gumu. Kitaawe wa Ssekizivu Emmanuel Katumba olwafunye amawulire g'okufa kwa mutabani we abadde amuwa buli kamu pulesa ne zimukuba n'afuna n'ebisago ku mutwe era n'addusibwa mu ddwaliro e Masaka n'ajja yasoose okujjanjabibwa n'asibwako zi pulasita n'oluvannyuma lw'okudda engulu n'asiibulwa okudda ewaka okungubagira mutabani we. Oluvannyuma muduumizi wa poliisi mu bukiikaddyo bw'eggwanga Simon Peter Wafana yakulembeddemu abasirikale be ne bagenda mu maka ga Emmanuel Katumba ne Faustin Namulindwa bazadde b'omugenzi Ssekizivu okubasaasira n'okubeetondera olw'ekikola ky'omusirikale eyasse omwana ono mu butanwa ne basaba okubasonyiwa kyokka n'ategeeza nti mu kiseera kino poliisi enoonyereza ku nsonga eno wabula abantu baamucyomedde era ne bamutegeeza nti poliisi erina okulirira ab'enganda z'omugenzi ono. Tuze ba wano. Of course kivinyo tutufiridwa abantu babiri mu mulundu gumu tusasira nnyo ab'ennyumba ab'omwana ono yakubiddwa essasi era omusirikale tumukutte tugenda kunoonyereza oba yamukikoze mu bukyamu oba yakoze ng'ataasa embeera okunoonyereza kukyagenda mu maaso tujja nga poliisi tukyabuuliriza.